omulabi waffe owa Taufik Media wiki ogamba otya kansubira oli bulungi. This time round tulina omukyala amanyiddwa nga Momo 19 tugenda batuwayamu naye ebigambo kimbibiri asobole okubanga naye yagenda akakalabya ebirimu gy'abakama be mazima Morin Momo 19 so kuliyita Morin ogambo anti era Momo ava mu Morin obulambu bulungi mpozi obubu obadde otubuzeeko nnyo naye nga nkomyewo biki ebibadde bisinza okuba nga bikubuza for all that long mbadde nava bubi mu media ngaki ekyakutuuka nga nagikoowa bukooye twakusabula nnyo n'ogamba nti kove mu media ogende oba of the two which is which ebigambo byagenda okujja nga navaamu dda kubeera nagenda n'okukola emikolo nga nava mu media so tewali kyanzija oba muntu yayogedde oba kino nali nina byenkwasaganya bingi so tugambe nti you went for the break exactly not really break nali nkitadde nga nkivudde mu buvi ng'obikooye nga mbikoye nga ndaba nina ebirala ebyokukola ndowooza wagenda mu break ne tugamba Momo WhatsApp abadde kikyabala actually n'obulira ddala ebbanga beside okugamba nti wava mu mawulire gegaali gakubuzizza tutunuulira nti abantu abamu balowooza nti oba Momo agenze kuzaala nze ava mu mawulire 2020 bazaalira emyaka ena anti era omala okuzaala n'okula nedda kati omwana wange wa 2 months ndiwa okuzaala tekuna kyekubuza muntu so oluvannyuma lwekitegeera nti Momo wali lubuto n'osalawo otwekwekemuuko maybe nali njagala kibeere private so olubuto lwe lwakubuza no nabula nga wegaye nava mu media 2020 kate mba siri mu media mba siraba nsonga lwaki mbeeragalaga nnyo njagala nnyo okweraga nga nina something kyendaga naye mba sikirina mba sirina nsonga lwaki mbeeraga so omwana n'obeera mu break omwana n'omuzalira in that break yeah mwana mulenzi muwala mulenzi for all that long how old is he now 2 months kati tugambe nti ke kaseera okuba nti tukyasobola kubeera naye yakula si ke kaseera okuba nti saabeera naye mba nina okukola kuba kutuuse mba nina okukola mba mbeera naye emisana nenkya nenkwanirizayo nembeera naye it's like your first born yes the first born one yoyo gwe mumanyi nga mulyeruba adi agala kumpa mulala mulyeruba omanyi ebigambo byayitinga naawe Momo oluvannyuma bagamba nti Momo omukyala Jackson omukyala tamutegeera like wamusukkako ye like mbuye mbuga oli mazima wanfu gambo byammwe era nga bw'obiŋŋamba sibimanyi ebyo sibimanyi kino kiva ku kyokugamba nti kusalawo ozaalira omusajja what does this mean okusalawo okuzaalira omuntu nalaba nga kyekiseera ekituufu natulamu nendaba nga kyekiseera ekituufu okusinza ku bbanga tubeera tumaze nalaba nga kyekiseera emyaka aweza tuli 9 kati ali very fine talina buzibu embeera y'okuba nti oli mufumbo still wakomyewo mu media omwami gw'oli naye oba baby daddy ali mu industry Momo bino ogenda bo like tekirina ngeri gikigenda ku affectinga mugwe ng'omukyala weewaawo nti mwenna muli mu limelight ate how will it affect me kubanga era mbadde ngawo naye nga muyimbi ngena ndi ku TV so tewali kikyuse mpozi ekyeyongedde mu mwana that's it naye tewali nnyo kyama era bijja sigala nga bibadde so tusuubira mu challenges ndala zonna gamba nti obamu omanyi anything can happen anything like media tobamanyi I don't know kiki otegeeza ku kyaki ebigambo ebijja byogerwa ku bantu
biyinza okuba nga byogerwa ku gwe oba ku ye ng'omwami. Tosuubira bigambo ebyo kujja kubeerawo wakati wammwe. Nga kigambo kyo bwe kiyinza okujja kitabeerangawo olowooza? Kigambo kiggwe kyoyinza olowooza kiyinza okujja? Tobangako kigambo ky'owulira rumors nekikunyiiza ng'omukyala. Anti era ebyo byaliwo ko mu ntandikwa. Omanyi waakafuna omuntu maybe obaako side ye gy'otannamanya kati olaba ebintu mu mawulire of course bisobola okuhiitinga, but then you sit down and talk about it. So at this point tetukyalina kye bayinza kwogera. So kiki kye bagenda okwogera? Simanyi. Tekyalina oyibwa. Wali. Omutima gwa. Kuba byonna tubiyiseemu, byonna mubyogedde mubimazeeyo, kati kipya ki gwe kiŋŋambe? Tewali. Momo, oli mukyala obadde mu entertainment, olina TV emulira gyewali okolerako, then after nomala n'ogenda era mu kusaamanya osazeewo kujja okuba nga okola ne TV station endala. Ojja otya era otandika otya olugendo lwo luno okubanga otandise okukwatagana ne TV station gy'otandise okuba nga okola? Nze kino kijja kitya? Kuva dda TV stations ez'enjawulo zinneetaaga, naye ndi muntu nti wemba nina wendi awo wembeera sisagaasagana unless nga ekitoto nkitadde kusegeera wentunula ewalala, ne wemba nga ndi awo mbaawo. So we nali eri nga sisobola kugenda walala, naye kati we nali nga nvudde eri era nensigala nga TV zinneetaaga, so I had to sit down nendaba eyo TV esobola okugenderako kangambe ku terms and conditions zange, ate nga nezaayo nazo ndaba nga tezinyigiriza. So nemmaliriza nga nozeemu Spark TV. Yes. Owulira otya okuba kati munnaye kati wazze wano ffe twali tukumanyidde walala twali tumanyi nti kuba ebintu bye byali momo tebitegerekeka, abantu balwawo n'okukirelaizinga nti oba oli TV presenter. How? What do you mean? When? Actually I took my time nakigulawo kitegeera nti momo oli TV presenter. By that time wakolera TV enda gyewali okolera. Kati wali obeerawa? Mbeera mu ggwanga Uganda. Kati wali olowooza ndi kimuyimbi? Nali mmanyi oba oli bano abakyala basocialites. Lwaki wali olowooza oti? Kuba nali ntambula nnyo. Otambula nnyo tova ku nnyonyi. Kale tewasangibwa like yogwa omukyala gwe twalwangawo okubanga tolabikalabika. Nanti kati dabayo nalinanga show nasooka nembeeranga ne show nga eriyo lumu mu mwezi okitegedde. Yes. Kati mukubanga eriyo lumu mu mwezi ate nga ntambula nnyo Uganda mbeerawo wiiki emu wiiki ssatu siriwo, ate kyabanga kizibu okundaba. Naye we nafuna eya daily nga nsobola okukola 2 weeks nga ndi Uganda, 2 weeks nga siriwo. Maybe that's why mwagetinga confused. Okay, so far wajoyinize TV endala bigenda bitya? Banange birungi. I love the new family. You love the new family? Yeah. Omanyi ebiseera ebisinga bulojja mu new family abantu batandika okriticizinga ebigambo bingi byogerwa. Tonna kife kuba anything nga bwe nkugambye nti kukyanga ojoyininga such a TV station yenu toyina bintu byonna byakufektizeemu ng'omukyala. So far so good. Naye kati bwe gamba bikyankanga nze 19. Bigamba by'abaana bato naawe. Kati kyebagenda okwoga kyebatwogerangako. Gwe kiŋŋambe kyenja kugamba oba obadde ofollowinga nnyo social media n'ebibadde bituuka mu bulamu bwange, then you would know nti mu omuntu akyalina kintu kyonna kibamushakinga. So tewakinshakinga simanyi oba naye sinafuna. Anyway, eyo sijja kulandaggayo nnyo. Ekintu kya relationship kino kintu kidda kyali akoze gwe ng'omukyala ekikunyiiza. Text yali akoze ne kinyiiza publicly or what? No, not publicly.
Fenga abaagalana. I don't know. Ffe tuba mu masanyu gokka. Fenga ffe. Kati sina kirabaawo. Kirabaawo. Omanyi mulimu ebintu ebimu bye saagala kubanga nsajjula lwa nsonga nnyinza okuba nga tukyagala. Ekyo ne nga katukirikaawo. Ebigambo byayitingana nnyo eby'omwami oli eyali Medimo. Olwo mama saagala namwogerako bambi. Saagala namwogerako byayitingana mbuki. Munne mwiza oba mwalimu. Never. Y'abantu balowooza nti omwana ayinza Never. Ekyo n'omwami wange akimanyi. Sina nkolagana na Medimo. Wadde n'emu. Kola research wo? Manyi nze ndi muntu ali straight. Okola research wo? Bulowooza baki abantu bali babisala? Omanyi abantu bambi ffe tubeera mu media tulowooza nti abantu bonna bategeera nga ffe tutegeera ebintu. Naye mune bambi abantu nze ndaba ne oluusi mama wange oba ssenga wange n'awulira ekyo ku mawulire nga naawe okimanyi nti kifu. Naye najja naga nawulidde gundi agambye bw'ati bannange tebalimba bannange bituufu nomugamba maama bakulimba nga tegundi yabyogedde bituufu okitegedde. Santu akyalina mentality eyo tikyalabye kyekyo. Ate walaba ekyo kyonna ku social media kuba nze neewuunya nti bagamba baali bandabyeko naye South Africa oba ne videos zafuluma ekisoboka naawe nga muli babiri naye banne sirina sente naye agirina agyete muwaana nga muli mu kukiringa mukwano sirina naye alina video yange ali ne Medimo e South Africa nga tutambula tukiringa nga bwe mugamba nina ana ku simu yange nga teekako kati ne woba ggwe jimpe nkuwaana ku simu yange essaawa zino togisindika jimpe nga jjeyo essaawa zino ku simu yange nga kuwe nga nina Medimo gwe just njagala mpeka video oyo tukyalina gwe just njagala ebintu bye tukyagala okwayamu ebintu lwa budde naye with time tugenda kubanga tumweyongeza asobole okuba nga tukkanyamuuko naye. Alasane zange oziraba bulungi jimpe nzikuteereko nezijjayo gamba oli serious igwe jimpe nze munnange Katembo mukwano nkubulyeko ekintu kimu Momo 19 saazimbako brand yange mu Katemba mu drama. I'm not a drama queen ate siri muntu w'abasajja mbogenda kusanga Momo abuuse n'oli abuuse n'oli so sorry so gwe bw'oba nga oyina obukakafu bwo ti Momo 19 ne Medimo nabalabako South Africa video yaabwe njirina mukwano gireete wangule emitwalo aga bannaye muwulidde nze kansooka enzira ebbali omukyala agambye yenna aleeta video ya Medimo ng'ali ne Momo 19 miliyoni ze 4 kale twabadde tuli awo ffe twamutumye sanitary prefect omumanyi sanitary prefect ow'ebyobuyonjo omukyala amanyibwa nga Prima Kardashian yavuddeyo n'ateekawo embeera eri ba TV presenter bye yayogedde ng'agamba nti ebintu bye muteeka ku mitwe wiigi oba wiivu engatto mwambala za lubege makeup zero statement eyo wagiwuliddeko oba post eyo walina we waginabyeko nga Prima Kardashian anti I don't respond to background noise. I do not respond to background noise. Background noise, ma'am. So I do not respond to such. Like I said, I don't respond to background noise. Abamanyi 19 bamanyi, I don't need to explain myself to anybody. It's Momo 19, no. That's why I'm saying I don't respond to background noise. Ali alumba mmwe ddala mmwe babiri. I don't respond to background noise.
tufunye ku primaire. Mukwano, I don't respond to background noise. Tugende ku kibuuzo ekirala. Nze ndi muntu mukulu. Sibeera mu kibuuzo. Kale, oli muntu mukulu Momo. Point yo kwekyo kye yayogedde. Like what's your take? Gwe ng'omukyala azini okuva n'agamba nti mwambala engatto ez'olubege, makeup zero, wiivu mwambala bibuli ebisiiwuuse, lipstick. Kale kati kwe kankubuuza kubanga lyomumanyidde, what do you know about Momo 19? Just because it's logic. Momo 19 zimanyi nga mukyala Dax Katera. Yes, naye ndabika ya Momo 19. Gwekyo kyokka answer jewe. Kati yewaayidde. That's why I'm saying I don't respond to background noise. I don't. So mbuuza ebibuuzo ebirala wendi obiddamu. Oyo omutaddeko full stop. Owola kuba muneerwa kwa mukyala munnange? Bambi saagala biwabudde nyamba iddwa. Saagala mukwano tuveeyo tudde wala. Anaye Nakawere ali mu kuŋŋamba nti tuveeyo, which is okay. Tutunuulire right now Momo 19 tukitwale nti yazzeemu ne rebrandinga buto. Rebranding, what do you mean by rebranding? Like wazzeemu no rebrandinga buto. Momo 19 yoli Momo 19 wamwe. Yes. Just mbadde nsiriseemu mbadde mbuzeemu tekitegeeza nti oba nzikomyewo ndi mupya nkyuse. Just nkomyewo ku mpewo gye mbadde siriiko. Yes, maybe kyekipya. Do you have any other businesses out there apart from this? Yes. Bandeetaze okumanya nedda tebeetaaga kumanya, seetaaga nakumpagira. Sinyiize naye kati kankubuuze, mba nkola mu organization omuntu ogenda kumpagira otya? Ogenda kumpagira otya? Nga nkola mu organization ndi representative, ogenda kumpagira otya? So kitegeeza nze mukama nga nsasula ezange simba seetaaga kumpagira. Nekirala mukimanyi nkola obulango ekyo kimanyi? Yes. Leba clients bange bakimanyi already. Era we nakomye ku mpewo they are back. Omanye ebintu by'obufumbo bino mu bizibu. Golowooza biki ebiseera ebisinga okwawukanya abakyala oba omukyala most especially bw'aba mu limelight n'omusajja ng'ali mu limelight? Oza biki ebiseera ebisinga okwawukanya abantu? Ebiseera ebisinga obbawukanya abantu betubeera nabo batubeera around. Mainly basinga okwawukanya abantu abo. Because omuntu ali around you abeera alina access nyingi ku mmwe. So kyanguyira mangu omuntu oyo okusetting up kyonna ky'aba yagadde, buli kigambo ky'aba yagadde okwogera. Bigambo, I should say. Bigambo. At the end of the day, abamu ne biviirako Yesu okwawukana, abamu ne bateekawo embeera y'okubeera nti akoze kino mu butuufu obutali bwakyo, nekindinga apo nga relationship ekomyawo. Bigambo. Bantu betuba tuliraanye betusembeza be basinga ovaako obuzibu. Relationship ekyo kyali kituuseeko? Yes, kyali kintuuseeko. Okola otyo kibanga okimanyi? Natuula wansi, ffenna twatula wansi ne twebuulirira. Twatuula wansi ne twebuulirira. Kati now we know what to do. Ovala agambe teri kigambo kasobola ku shakinga nothing. Nga natera okubanga Yesu mwakola emikolo gyaffe mu Busiraamu gye tuyita Nika. Should you expect any mikolo egy'amaanyi? Introduction. Inshallah. Mugirinde. Mugirinde kijja. Mugirinde kijja. Era omwami omusuubiza muyinza muzali abaana nga bameka? Bayagala.
nkyali muto akyali muto why not How old are you? Ndi mukulu ekimala ndi mukulu Okimanya ekimala manyi omusajja muzaalira balungu. Lwaki kye kyakulowoozesa Nze bwe nali mmanyi. Lwaki? Jesi bwe nali ndowooza. Nga gwe instinct zo zigamba nti balongo. Nali mmanyi wazaala balongo. Kuba mama ekituufu wabula. Otwalira eddala ebbanga ng'obuze. Ebiseera ebisinga twakola nze nganze nasinga nnyo okugobereranga ku social media handles zo. You reach to an extent nga n'okuposta nga tokyapostinga. Ne ngamba yi mukazi we agenda Bulaaya. Kumbe nga wendi. Kale obugambo obusembayo tugende. Sina nnyo bugambo obusembayo okuleko beebaza mwebali nnyo. Emirimu gye mukola mwebali bonna tusiima. Nabagala Momo 19, I love you all. Byebyo sofa. Kale tweyanza nnyo tweyanza. Kale